Everyone deserves a father like Mr. Chiberige. Nti despite nti lezi ya kola byona byona bya kola natamuliriza bya mugamba nagenda ne yefumbisa bana atambula nagenda yona je agenda na ye engeri Mr. Chiberige ja welcome muwalawe mbutufu buli muntu yetaga tata nga Chiberige amanya nti omwana akola ensobi nti omwana munsobize mwasobola okuyigira namanya nti omwana wange wakomera esawa yonna I will welcome that person na mkono jange jonna oba ne mikono jange emyangu nga myangu juluze nti tata walize mukulu Chiberige bwakubye ku maaso kulize mutufu aina haga jamuwadde nga essanyu eriri mu maka dufu kiva ku mutima nti nga alinga agamba nti omwana wange yali azaawuse eyali azaaye olwaleero azaawuse kino kituwa ekyokuga nti abazadde yes abaana tubeera n'emputu abaana tetuwuliriza naye we nkomawo munnange tongobaganya kubanga ngenda okukomawo era mbamanyi nti nsize wange omanyi bagamba nti owenzi nambi azinira mbabiti omwana ono wabanga yayononeka naye bwamala n'atereera n'akomawo mwanulize n'emikono emyangi mulukufu kubanga aba ayize wa jabadde mukulu Chiberige agambye nti nti engeri gyewali omwana omuto wali olina okusooka okwekoona otegere nti wano waliwo ekifunfugu sisaana kuyitawo ekituufu abazadde munange naffe tusobya olw'emputu olw'emyaka naye tuba twetaaga obukwanjuliza oba okwanirizibwa mu maka ate omulundi ogwokubiri oba okuzaalibwa omulundi ogwokubiri netutambula ate nga mmomboze ku nsi olw'okuba nti tutya abazadde okuddayo ewaka olw'ebyo bye twakola oba olw'ejimize gye twakola oba olw'emputu gye twakola abazadde abamu batugobaganya nga gamba todda mu maka gange kubanga nakubuulirira nga towuliriza naye mukulu Chiberige mbutuufu atulaze nti abaana basobola okudda mu maka ne bakyusa oba ne bakyusibwa bwe tudda eri bongole oba anaamanya ddi nti munnange mukozi yes bongole oyinza okuba nga bamuwa privileges nyingi nnyo nga bwamu mu maka muno atuuka era nga yeegazaanya naye tekimuwa lukusa kuba nti abeera akwatirira abaana ba mukulu Chiberige twalabako bongole mbuliri wa Louis nga alaga nti ababbi bangi erokkakkana twalaba gye yali atambula agenda essaawa ya leero omukulu Chiberige abadde asanyukira omwana we bongole kiki ekimu kyabadde ayagala okukola ngaayagala kuwa Louis mwana muwala haga mtufu tuli bakozi naye ne baba kwagala nnyo olina okubaako w'okomanga gwe omukozi olina okumanya position yo nga gwe omukozi kubanga ekikwasembwa mmanyo munange okajogo akanyomonyomo oyinza okumaliza nga oyononye oba ofiiriddwa omulimu gwe naye ne bongole alina okumanya w'akoma si lwakuba nti ewaka bamuyisa nga mwana nti buli wamu yeetaaya tekimukkiriza tekimuwa lukusa kubeera nga asembera kumpi n'abaana ba boss we bwe tudda ewa Ivan ne mama Sharom njagala nkubuuze Ivan yali alowooza addire mama Sharom nga alowooza mama Sharom ajja kuwuliriza byonna byanaamugamba bwe Ivan oddire otya omukazi gw'ogamba nti teyakubeererawo ate n'oleka omukyala eyakubeererawo mbuzibu n'ojja ate oyende ku mukyala gw'ogamba nti teyakubeererawo kino kye mbagamba nti ebiseera ebisinga nti obwenzi tebulina kye busasula obwenzi tebulina kye bugasa nti ssaawa zino Ivan asika omuguwa ne mama Sharom ayagala genda mu maka tayagala kunyiza mukyala wa maka naye ate nga singa teyayiwananuza byamabega osanga teyandibadde musobezo ne mama Sharom ajja kiwulira ajja kifuuwa akiza munda yalowooza nti akomezaawo Ivan mbulamu bwe nti agenda kuwangula essaawa ya leero atandise kkaayanira byungu so nga luli yali talina bya kyungu nga yali mu kintu yennyini nga ne Alex atya okulamulaga abakyala abalala naye ono amugamba nti nze ebimbeera nteeka okudda maka
teti gende okutia kubanga ye mama Shalomu agamba ati Ivan aino kusula Ivan agamba tajja kusula Ivan mama Shalomu agamba ati oboti ya mkazu okumugamba mbolira nze nja kumugamba wotuka yo mkubile simu oja kumugamba ze siri malaya ungate chitufu mama Shalomu oli malaya wa Ivan kubanga echo kubanti wayagala kumusajja mabega kote chitegeza ati wa muoni ngati otoli malaya owera musajja kumusajja omufumbo mazima gali nti obeera side chike naye nga mbagala nnyo kyekireeta bino byonna obwenzi nkwagala nnyo mukwano gwange subscribinga atanawa kusubscribinga omukama akunkumi.